kati guna atera okwera omwezi bucha muyizi Prince Belchana abulu okuva ku somero lya Anna Marie erisangibwa mu town council ye Kyengera mu Wakiso district ono yali asoma mu kibiina kya musanvu era nga mutabani wa Geoffrey Govule omusomesa mu district ye Koboko kojja w'omwana ono ategeezezza ng'okubula kw'omwana waabwe bwe yakutegeera oluvannyuma lwakulira essomero lino okumukubira essimu oluvannyuma ng'amawulire g'okubula kw'omwana waabwe gamaze okubagwa mu matu baddukira ku poliisi Kyengera ne baggulawo omusango wabula bano era baategeeza ng'essomero bwe litaakola kimala ku kukuuma mwana waabwe kakati kunaku ya mezi abiri mukaaga nzefunye communication wa head teacher yagamba kino omwana yabula nimubuuza ate omwana nlese ku isiro omwana abula atya kakati kunaku olwo nimugamba kino tugende ku polisi ni reporting eri polisi There's nothing anymore which I need from them. Even if they get me, they give me money, will not buy my child. Waliwo muyizi ategeezezza nga bw'alina bye yayogera ne Belochani nga tannabula. Naye anti akusoma nti agenda kati ne tugenda okusamba omupiira etwasamba tetuvaayo tetwaddamu nyo katugudde ku mupiira. Akulira essomero lya Anna Marie Juma Wanzu asabye abazadde okubeera abakkakkamu ng'okunoonya amayitire g'omwana waabwe bwe kugenda mu maaso. Our parent was cooperative enough, went to police and reported. Wamala okuripootinga ne tukola investigations ne tufuna omu ku bantu aba suspects ateeberezebwa okuba nga yali mukwano gw'omwana oyo naye nga n'abazadde tebamumanyi era ne tukolera wamu n'abazadde ne poliisi omuntu oyo n'akwatibwa era ali munda. Waliwo omuvubuka akwatiddwa poliisi y'e Kyengera ku byekuusa ku kubula kw'omwana ono wabula ng'ono yeesambye ebimwogerwako. Omwana yabula simulabanga omwana yenna gwe bajja ono okundumiriza sina n'omwana n'omu gwe mmanyi ansi lusege nweze bajja nga bw'onojja n'okwata omuntu ng'alina ky'amanyi